balamusizza abeeyo abaami n'abakyala abavubuka n'abate ennyo gano ge mawulire gaffe ku ngoma nga gatusomerwa Survivor ne Ladies Like tuula kwalira muliriza nyumirwa amawulire. Obulwadde bw'Ebola bweyongedde okusaasaana, ensi n'ebibuga nabyo byeyongedde okutawaana. Alipoota y'ekitongole kya World Health Organization egamba abantu 9 be bakwatibwa obulwadde bw'Ebola. Abantu kumpi 15 be baakafa, abajjanjabi n'abasawo balusuddemu akaba. Abasawo abasoba mu bina be baakakwatibwa Ebola, abasawo abasoba mu bibiri be baakafiira mu kujjanjaba. Abasawo b'omu Liberia baasalawo okwekalakaasa olw'okunyoomebwa nga baagala okubongeza emisala n'okubawa ebikozesebwa. Bwe bali mu bulabe nga bajjanjaba obulwadde obutalina ddagala obutta abantu 5 ku bantu 10 abalwala. Gavumenti ya Liberia yamala n'esasula abasawo kuba omulimu gwe bakola gwa muwendo era gwa ttendo. Kati abantu 10 be bafa Ebola buli ssabbiiti mu kitundu ekitalina nkola ya bulamu nnungi. Essira kati balitaddeko kukyusa mu nneeyisa okwegendereza mu nkuŋŋaana oba mu kuziika. Naye bakaawonawo be Ebola basigala babasosola olw'abantu baabwe okubatyaya dde nga baawona. Abatuuze b'omu ddungu be bayita ba Bedouin mu byobuwangwa bamanyiddwa naye ab' Eritrea babeetamiddwa. Bawamba ab' Eritrea abanoonya okulongoosa mu mbeera yaabwe era ne basobya ne ku bakyala baabwe. Babayisanga baddu awatali mazzi oba kaakulya anti bagamba ekuba omunaku tetera kukya. Bano ab' Eritrea be bakuumira mu buwambe okutuusa ng'ab'enganda zaabwe basasudde ku ssente. Aba Bedouin baayolesezza emitima gyekko okutulugunya n'ettemu bifuuse bya bulijjo. Abakyala babaawula ku basajja ne babasobyako n'abasajja tebabalikaayo babatulugunya nnyo. Babaziika mu musenyu oba okubasiba akandooya. Abasajja abamu babalamba n'ekyuma ekyokya. Naye aba Bedouin bano si kye ekizibu kyokka wabula n'ekizibu ky'okukukusa abantu obutadda. Aba abatalina baabwe balina ssente kubanunula be basigala eyo mu buwambe nga mwattu babonaabona. Kati aba Bedouin baatuuse n'okutta abasenze ensigo n'ebitundu ebirala baasanze babitunze. Abakulu b'omu Misiri balayidde okubagombamu obwala okutaasa abawambe awamu n'ababundabunda. Omulimu gw'okufunira abaana abazadde gufuuse gwa ttunzi. Omusasi waffe Magdaf kagatutuuseeko. Omuze gw'okusuula abaana bo bufuuse bulwadde. Abazadde beegemulidde okusuula amabujje nga bagalekamu kaabuyonjo oba mu bibangirizi oba wabweru w'amaka g'abatalina mwasirizi. Ebyembi wakyaliyo okutyoboola eddembe ly'abaana ekisukkirizza abantu b'ebunaayira okutwala abaana ekyongedde obungi mu maka g'abaana agameze ng'obutiko. Abaana batera okubajja mu nzigotta oba mu byalo okufunira omwana omuzadde kati kibunye eggwanga. Omwana osobola okumutwala 3 bya ddoola. Amakubo amatuufu ag'okufuna abaana bano gatyoboolwa kubanga ebipapula ebyetaagisa okubafuna byangu bya kujingirira. Abazadde bawaayo abaana baabwe mu butamanya. Abamu basuubira abaana baabwe okudda oluvannyuma naye ekizuuse nti abalala baagala byanfuna. Ng'omugezi omu gwe basanga ku Facebook ng'atemya owa minisita w'abaana n'embeera y'abavubuka bw'ateesezza okuggala buli kitongole ky'abaana ekitali kiwandiise. Okusolooza ssente mu kutunda bamulekwa tekijja kukkirizibwa ne bannannyini bitongole by'abaana ebikwangala bajja kusibwa. Weebale nnyo Magdavu okututuusaako amawulire ago agatuzibudde amaaso. Okwagala ngeri eyolesebwa mu nkola ey'enjawulo okumala emyaka kwongeddwamu ebinnonnogo okuva mu bitontome bya Medivo eby'omukwano paka ku mirembe gino egy'amakufulu g'omukwano. Luno lwafuuka lugero okuva mu ssematalo mu Zambia. Omwami omujaasi we yagaba mukwano n'omukyala Nada. Omujaasi Reja we yagenda mu ssematalo mu Greece teyadda eyo gye yeefunira omupya Misi. Nada yasigala mu nnaku n'okulumwa omutima. Abakyala ba kuno ne bakoowa eby'okulumwa omutima baatandika okuteeka amannya g'abaagalwa bwabwe ku makufulu ku lutindo Nada ne Reja kwe baasisinkananga kwe basibagana amakufulu. Mu Bungereza olugero lw'ekkufulu y'omukwano olwafuuka lwa ttutumu nnyo lwogerwako ne mu butabo obubiri obwa Federico Monsio. Ekkufulu y'omukwano we yasangibwa ku lutindo. Mu Bungereza entindo nnyingi zaasalwako mu nsi zino ab'obuyinza bali mu kukiteesaako ng'era abamu kuno bakuyise kujja bawaza kifo ate abalala beesuuliddeyo gwa naggamba. Ekkufulu z'omukwano za ttutumu we bagamba ng'era abalambuzi n'ab'okukyalo basangala nnyo. Ago ge gabadde amawulire gaffe ku ngoma n'olulala tuula olindirira amawulire amalala agookya. Sigadde nze Survivor ne Ladies Like. Gano ge mawulire ku ngoma. Wulira amawulire, tuula, kalira, wuliriza, goberera okuva mu studio paka ku street. Ge mawulire. Goberera engoma, goberera engoma, goberera engoma. Goberera engoma. Goberera engoma, goberera engoma, goberera engoma. Goberera engoma. Goberera engoma.